Ononye somero omwana omwana afune byenjigirize ebyannamaddala eddungi nga likwatako buli muyizi sekinnoomu okugyayo obusobozi bwe eritakoma kuyisa baana wabula nga likwata ne ku by'omwoyo Garfield Nursery and Primary Schools Mpererwe kyekyokuddamu kyo. Garfield esimba talanta z'abaana, tuyiga kompyuta era nga tukuddiza omwana ali ku mulembe oguliko kati. Garfield omwana emusomesa bwalabako era y'ensonga lwaki abaana baffe bonna mbayita. Okuyingiza abayizi abapya kwatandise dda Garfield, every child, every chance, every day. Obadde okimanyi nti okuleka ettakawo nga tekuli kiriko kyekiviiriddeko kibba ttaka. Kaakati abalwazi Forestry Limited bakuleetedde pulogulaamu eya kalitunsi era ku ttaka lyo sasula miliyoni 2.5 buli yiika bakuteekateekera ettaka bakusimbireko emiti ate bagirabirira omwaka mulamba. Ku miliyoni 2 giba myezi 6 bakutegeeza nti sezoni esooka omwaka 2023 egguddwawo bookinga batandika okuteekateekera nursery bed basangibwa Kasangati ku Buyinja Zone. Osobola kubida koku noti 7 noti 3 2 8 3 3 9 oba ku WhatsApp ku noti 7 7 9 9 3 bookinga kati sizoni ireme kuyitako naye nga teweerabira Lwazi Forestry Limited. Okutuuka mukwano nga bamusse omusijja yamusibye emimwa bino ebiwuzi ebigoye bakwata bino obutambala bwe beesira mu bulago yakakutte n'akamusibisa mu bulago n'amusiba n'omumwe aleme kuleekaana. N'amukwata n'amukwata emikondo n'agisiba akaana oya najo n'agisibira emabega ku mugongo. N'amukuba ku kitanda kuba ffe tumusanze abeenirize bw'ati nga feesi agitadde wansi bw'ati nga omusaayi gwakulukuse ku kakapeti wansi wonna musenge wajjudde omusaayi n'amwambula empale empale tuzisanze wansi bwetuti like nga bonoojjamu empale n'ogikomya wansi mu magulu oba yamuze n'akabina tetumanyi. Bw'atyo bwe yafudde obulumi mukwano. Oli ku mukutu gwa Uganda Byogere, nina gy'osinzira okubate nga otugoberera, kankubize subscribing, sharing, commenting, asa kuno okubunisa omukutu gwa Uganda Byogere, tugamba nti nemo buli mbeera okukola nasigati yakusa kubumbulira nsonga asa kuno okuwemboza esali za bulijjo, nze Kakalaamu the answer, nakole tugenda kuyita side zeno ya audio, kubanga n'ensonga ze tuli mu kugoberera za audio, ebiseera ebisinga tubeera nnyo n'abantu abatugamba nti tetutera kubeererawo nnyo bannayuganda, olumu tebagamba oluusi mutuwa amawulire temutufaako biki. So oluusi omuntu wabanga akutuukiridde ng'omuntu ofaayo nnyo okubeera nga ky'olowooza ky'osobola omugattiraku kwe kumanyisa n'okwongerayo amawulire mu ngeri emmobe endala. Naku olwaleero nina omuntu ampeerezaako ku audios n'ebifaanani n'evidensi ez'enjawulo ng'alaga nti waliwo munnayuganda atuvuddeko baafudde omwana ono abadde abeera mu India baga nti yakolerako ke Saudi Arabia bwe yavaayo nayolekera mu ggwanga lya India n'ekigambibwa mbu abadde yeetunda. Nafuna omusajja balina enkola gye bakozesa gye bayita chatting oba mbunaamu chatting olulimi lw'empulira lwe bakozesa. Omusajja n'atuuka bulungi, CCTV cameras ziraga bulungi nnyo ng'omusajja ava mutukutuku. Efuluma n'awasi wansi? Ne bagayi. So that's your flesh on your internet. He came with auto before now is running. Is it going? It's true. It's going running. India is jam auto. Yeah, jam auto. Ono mu India zene azene auto alikunda giriro. There is another one as it.
he's calling the phone. Yeah, he's chatting on the phone. Yeah, he's chatting on the phone, as you see. You see, with a bag. Mm. Okay. He must have come from very far. Mm. Have you seen? Come back. You know what this time? See, looking up. Mm. Watch where. Yes. You see this clothes, the one tied this girl. Mm. Don't worry. This one, they tie her here like this. The cloth, Abi? This clothes here. Mm. You see as the clothes. She's the one. This man is the one. Square clothes. I heard that. I know. Don't worry. Square, square clothes. Okay. Mm-hmm. They tie her mouth. Somebody ask her, hey, which floor? She already entered. Yeah, entered. More she go more. Onoonye somere na kubangulira omwana watu kagane no mutindo gwenseno St Albans Junior School Day and Boarding abasangibo wa kiso kisimbiri checho kudibwa mucho basomesa abayizi okuva ku nasale mpaka ku kibiina ekyo musanvu baina ekife kigazo bulungi abayizi mwe begazanyiza baina computer lab school van etambuza abayizi baina dormitories enzimbo bulungi n'abasomesa abakugumuke bakola basomesa ko curricular activities omuli okuyimba wamu n'okusamba omupiira baina standby generators singa amasanyalaze gabaga genze okwewandiisa okw'abayizi abapya kuguddwawo gwayagala okumanya ebisingawo bakubire ku noti 753-322-47 oba noti 752-543-23 oba bakyalire ku ssomero lyabwe erisangibwe wakiso kisimbiri St Albans Junior School We Nurture Potential. Anajja anayingira mu hotel bw'amaliza okuyingira mu hotel yadiridde kukula banga banna Uganda banna ate bafulukutuka balaba akatami nga banga balaba omwana ono nga bamutuze bamu kumutta mu ngeri emu obendala nga bendi nze bwati bwati n'atasira kubate nga asukka nga boogezaako kubate nga owulira waneno banna Uganda basoose okubate batuweerezaako ku butambi obw'enjawulo nga batutegeezaako ku nsonga eno oba yoyoliyani wamwe omwana afudde Otuunyisa n'okwongera otutegeezaako kiki kye tulina okubate nga tukola eri abalala bannaye bakyala mugamba mutya happy new year bannaye buli alina omuntu we India oba kyaliwo oba sisitawo mukyekingeko weba India is it India mukyekingeko kuba waliwo omuwala gwe basse kaswabule yamuse naye tebamanyi famire ye ate abaana abasinga bagamba abali e India baalike Saudi so bambi muli alina kyali wasooka mukyekingeko so waliwo eddoboozi eddala eddoboozi lino ya muwala omu ategerekeseeko nga mimi alina omuntu gweyogerezeganyamu naye nga amubuulira butya bwe badde balabula omuwala ono ye gw'ayita mugole okuba ate nga tagenda mu maaso nakugenda na musajja ono naye oba kiki nga ekintu kinaakuyita era yamaliriza ng'agenze naye ukakana nga ekibyadiridde kwe kumutta naye oyagala kuzira oba oyagala kubeera nga omusajja amugamba tofaayo togenda kuddamu kulaba nnaku togenda kuddamu kubonaabona ebyo ebyamalaayo ojja bivaamu omanaginga ebizinensi zaffe bizinensi zange naawe tuzimanaginga bbiri ne mugamba mugole ono omusajja nga tali kumulamwa omusajja ono ng'alabika agenda koki kuba mubi kido mubulookinga nga talinatuuka oye nange ndowooza kyemba nkola ne mugamba omusajja mubulookinge oye ndowooza kyemba nkola kati ne mulekawo ne mudize ne nkyatinga omusajja ne mugamba ddiya nze ndi mukazi munaku neekolera ssente zange bw'oba owulira oyagala kusasula jyangu wabula ebyo byokugamba mbu oyagala kujja obeere wano nange managinga ebizinensi byo sijja kukola ki sijja bisobola so kyuzingako kimu eiga ojja kuzina osasule ogende bwe kiba si kyekyomwe nakigendera kirala tojja omusajja tofaayo bebi kanzije kale ebisinga tujja byogera nga ntuuse ne ŋŋamba mugole omusajja ono si mulungi mubi mbu omusajja ekiri awo kyankyatinze kuva dda mbuki naku bbiri ali mu train mbwajja kuva kyenaye
Chana imbwa ya deli imbwa ine mini mjama neji nakata ya gara hole chia mu meeting munange ne mureka uni munga na yo msajono simu unji msajono mubi ne mureka uni ino mwala gwena mulese na era mkwano kwa ngu tuwa wadeba sato fene ntuleka kovu kowe kowe inga tuse katuliba sanyo ne mba gamba banga mpise kakumo sisika ne kukefu sinko meo mchikale ne mba wena vayo nyesu mkupa mitinga Nena fudeo yeti nebabe mba hino uli kukabu banyo atenze sinyo na humi uli yeti onza asina gafu ibuwa mpe onze sinyo abu banyo kanebake katimune nga ambye na ye kute simu na mchati nyo msajia na mgambo msajia ono mubi bafude mbala kumachia msajia ndoza atuse kumachia bafude mbala kumachia mbu nemunenga mgambo ono msajia mubi msajia mubi katite tutete gede kubadidi ya da ino kumpesente ze chibina kebida ngamba nje mkubida wano mgola nitele sente ze chibina kati ngamu ingilani ngamba astari kumpia jaku zireta kubaya ngambi embeda sinunje kwa jaku zireta kati paka umwana buwa genze umwana buwa badasula na ye yasu zewo na ye asose kusaluni ngava kusaluni ngagamba kangende waka ngajia waka mkutuke waka kubye mkubisimu ngakaba bukabi mimi mgoleba muse okutuka mkwano ngaba muse msija ya musibye mimwa ya bine biwuzi ebigoye baku watabino obutambala bwebesila mvulago ya kakutena kamusibisa mvulago na musiba nomu mwaleme kulekana mama na mkwata na mkwata na mkwata mikondo na ajisiba akano ya najo na ajisibile mabega kumugongo mama na mkuba kuchitanda kubafe tumusanza abeni zebuati nga fesa ajitade wansibuati nga msai wakulukuse kukakapeti wansuwa na msenge wajudo msai na mwambule mpale tuzisanza wansibu wetu tilaike nga wano jamu mpale na ujikomi ya wansibu maguru obaya mzina kabina tetumanyi bwato ba yafudde obulumi mukwano omula mirembe mwana yafudde tugenda kukola tutya polisi ya katuka wano polisi ya katuka tetumanyi bewa bobo inagomanyo wewa tetumanyi sina gwemanyi wali obachitegeranga nae bo bimanyi nze gwolaba nakwata nga bonna leta omwana nenkwata ku nendeeta abaana nabaleeta baali bane Hyderabad okitegeera kati oyo omwana enkola ye nga si nnungi okitegeera n'ateekawo kale obuvuyo ne mota goge mazima namuta okitegeera ne mota nesamukasobambu nomotadde mu bubi kubanga engeri gye yalina obulemu kugunda ekigere kye ne mugamba babosa abalala sigala kulondoola n'akola bichi ne mugamba nenze nkutadde mutima mulungi okitegeera ne mugamba ono n'akatabo ko okitegeera era nze nali namuta mu mutima mulungi nzijukira nga tebana bana kunsiba ng'era nkubira ne tuwuliziganya okitegeera njera bamanyi nti nebyatwawula era kuva mu kkomera ate nava mu kkomera njagala ntandike life sinaba kunoonya kubaana okitegeera kati kyekyo muganda wange kyekyo na obumu ku butambi obufu butuseeyo nga embeera eno eri bweti nga kyakaapeninga bwe buno ebintu byabaddewo lwaggulo mune vidiyo omusajja eyamuse enzija gye yazzeemu basoose kukyatinga kati najja then oluvannyuma lw'okujja ndowooza naakola ki kati oyo omuwala abadde yeetunda e India abadde yeetunda kati yakyatinze oyo omusajja n'amuleeta kati mu kumuleeta omusajja ye yassa omuwala okitegeera kati saategedde kyavudde ku ki kati eyo sitoore gye nsobodde okufuna kati awo simanyi balina gwe babifowadingidde n'abifowadinga muzi guruupu kati agaa mwabeerako n'oyo omwana wa e Saudi muyinza okuba mumanyi ku bantu be addeni tuba tulina tambuza kifaananyi kye ku social media babeerawo abeewaabwe ne bakiraba ne basobola okumanya nti omwana abwe yakoze eki yafudde okay ensonga eno
ogwafe gwebatu saba mukaseera kano kwa kuongera yo maulidi na kuteka yo kino ekifaananyi eriba abafamilie ye webanga story nge kukuteko obanga nawo olabira ddala ngo mulina ko Luganda bonanga webali eyo balabira ddala babalagira ddala anti no ati bamanyi kigenda mu maaso na kiki bayinza kubatenga bakola okuzzubo oba okutaasa omwana okuzza omulambo gw'omwana oyo wano ekikulu mu byonna kya kwongera information etuuke ku bafamilie waabo Oluganda basobole okubatenga bafuna butya bwe bayinza okubatenga bataasibwa oba bakomyezebwawo omulambo gwabwe gusobole okubatenga gutuuka wano mu ggwanga lya Uganda naye omwaka twakagutandika baganda bange omwaka twakagutandika ebiseera ebisinga bannaake omuntu osobola okukola situlo omuntu nagamba nti mbeera yetutuusa wano mu ngeri emu oba endala notuuke sera n'ogaana ye kiki ekikututuusa ku ssa lino kubanga zinakolako stories ez'abantu bwe batyunga obawulira badde bali mu kweryamu nsimbi mu ngeri emu oba endala kati eno naye gye tuliko mwana mbu abadde yeetunda bannange si byangu wonna entuuka ebeerawo omuntu asobola ofiirawo yebyo sijja kwongerako bingi naye nga embeera bwetyo bweri katambi kwogezaako kubate ng'olaba ye mukyalo ono engeri gy'abadde afaanamu ng'ali mu bulamu nga bw'abadde ali nga bw'abadde afaanana mu ngeri emu oba endala so obutambi obulabulaba obuyitamu yeyo CCTV kamera bwe yakutte nga omwami ono atuuka n'embeera nga bweri bo bakakasa nti oba muyindi balina ekinyinya lye bakozesa lye babayita nti be bamutuusizzaako ensonga eno bamulumiriza okumutuusaako okumukaka ebikolwa eby'omukwano n'okumuyisa ewakyamu webatalina muyisa mu ngeri emu oba endala naye newe twagala okusasirwa abafamire y'omugenzi ono singa baba bamufunye saako n'okuba ate nga tusaba Katonda omwoyo gw'omugenzi agulamuze kisa n'okwongerayo information eno etuuke ku abo balina okuba ate nga batuusibwako kijja kusanyusa nnyo nga finally famire eno esobola okuba ate ng'efuna information yeeno era neetegeera wabanga gyali mulamu ne basobola okuba ate nga bamubuuzaako n'okumanya bw'ali wabanga kituufu yafudde ne basobola okuba ate bafuna butya bwe bayinza okuba ate nga bamukomyawo mu ggwanga lya Uganda. Practice yange Uganda takumira mpira abankumire.